Abemia Kajang in our Singapore, Muli Mani, Museven, Yaman, Dewa, no, Nagama, Chisoka, Chiamuva, Tumokuera, Wonga, Bolivar, women, Nayanga, Yawan, Yachiringa, or Mubi, Wa Kuba, Attention, and you may be very Jagatari Madis and Anamadin Saga. Museveni, yabadde wano. Banji mwewunya, ngienda banyonyola lwaki kyewunyisa. Museveni yabadde wano neyewunya obwavu obuli e Busoga. Mwe abato abali temunakula, njagala mumanye nti mu Busoga yali richest place mu Uganda. Wane Busoga, ye mama asoko kulima cotton, ye mama asoko kulima coffee mu Uganda. Eno Busoga. Yali industrial area, si ya Uganda yuka wabali ya East Africa. Engudo, zirelwe, na all kind of transport, yali tukila wano, Mubusoga. Wano Mubusoga, mwali baganga, nyo. Wano Mubusoga, wana be Busoga, tebali manga mubikajo. Abayindi, Mubusoga, yali proud, ingatakole ya bayindi. Ngeraba kozi, wagenane baba Januana, baba Yaruwa. Ngabana ba Busoga wano, baganga nyo, ngabali too proud. Ngabali memwani zabo, bali mwuchele, pasome sabana wano. Petuaso manga, nga dreamu yange kugenda Busoga kusomera na Masagali. Dreamu ya buli mulenzi yali ya kugenda nga Busoga. Emwiri. Yali dreamu ya Busoga. So mwabali wano, wano emuli, that is not who you are, eto siche muli. No! Elamu vienja gala mugewa no, njagala gala no kukamba chino chendi ya zengwele zoi ambadi. That is not you! No! That is not you. Our only Museveni ya kufo sinze wo. Elo mulimu kwa fi. Mugeneration ya fi. Kukuja we, kukute kawo sana. So, baganda bange. Jana kunyo, jituli mumbela enolwa lero. Oyo, komedu mongo ya echimu chusizale eti. Abada ina ba coordinating abawala bituko myao abalala okuba mu siza abawala ku nenga abana abo abasinga wataba na nyonga obana mukasa oja kusangayo banangobi oja kusangayo ba mutesi oja kusangayo ba kawuda banaigaga that is not what it used to be so bemuna ba tunyiga bemuna Tuwagamba, jitujeko Museveni. Mwemwela wa tuwagamba, tujuse mbela. Kubanga, baba fula wa slave. Onyo omulani. Kutakanya mwe. Atenga wa kodesa abantu abatono. Museveni wa kodesa methadi. Ea wa zungu jeba kodesa. Ngabajewa ni Busoga, alonda mu abatono. Naga maka stafu noli, chiba chumala. Nakoba kontroli wame, nakasiri samu. Yezonga la chitwa janoma la mako baita people power. Ngamanyi gaba, tusima nyiga wa mtu. Kuwanga, nomu kulembezeo omu. Obawa dini, obawa nono, obawa vya mfuzi. Asobolo kutuna, na hego mwoga mechoja kutuna. Tajia kutuna. Muliba amaanyi bana Uganda bannange nagamba bana be Busoga kubama ategere ensonga eno. So mu mbeera gye batutaddemu, how do we change it? Engeri gye tusobola okukyusa kino kyokka bannange njagala mumpulize bakyali bange wulira balasa wulira njagala bino byekugamba tokusudiya busudiya kubanze basudiya dda sirika obiwulirize ogende mu ghetto obigambe abaana wano tekiri kuluza nnyo wano tituli mu kusimika maino no onakumaleero basisa bamwe
basilevu bebamugula ye bagamba twakiriza tugende mu slavery kuba tuba tumanyi tutunda leba tumanyi bagenda tukozesa nga titumola nene mugenda nga tomanyi nti bali mu kugula nsigo yo bali mu kugula kidney, that is what happens. So bino bwembi bagamba bannange njagala mmanye ge mazima era namwe mbitambuze everywhere.